비 정에 여겼나 니가 왔으나 아와 무내며 여자페 나도 고소비라 왜 예측하 못살아봐 어두워냐고 봐 모수 좌와 페라리가 장구두 괴다가 자가 전다
chetewa chochinji ya kukuba soto inza oko simburwa nate emisi inji joji mera kurwa zirwe mirembe kore kubu kwe wa mangi atalumi kababi muda nabe mike minji eji kuru kutenyo mweva seno buta yosa oku nyesa manabo agama ziko bulamu katuma ya mwenyota aga gaba ye katonda gaba wele dwe chisa aga bela muchibuka pamala etukufu bayo za engo Mosai wa Yesu bafamu mawanga kona ni bafu kabana be etabani mamonona kakano wano kone ai Yesu Sacho, e io te ne vedrò, avanti a me si vedo, bagno me mandurire, na yesanyu yawe yona, tiriza kurawo, e yabana ba. Buri mutu yena amwa
지금고 자가 토나타리마 가네 만나네 부부의 채널에 아주 가린 때구와 무제노제네 마마코엔요 무녀게 무무랭가네사요 우리 모두 앉아 Yeah,
양대 시찰이나 양대 Mukamayi musumba wange seta genga angalamiza mutundu elyo muto muto antwala kumabali agamba za matefu akumya ememe yange anuma namakwako utukivule linyaye era niwakubadde nga tambe musongo kyesikirize ekyolume siri kyakabi konna kubanga gwoli nange olugalo n'omukoowa ebinsanyusa onteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange onsiza amafuta ku mutwe ekikombe kyange kiyika obulungi n'ekisaati ereme nga genda nange ennaku zonna ez'obulamu bwange nange nnaatulanga mu nnyumba ya mukama okutuusa ku nnaku ennyingi ekitiibwa kibe ekitaffe n'eri omwana n'eri omwoyo omutukuvu nga bwe kyali olubereberye bwe kiine kaakano bwe kiriba emirembe n'emirembe amiina katonda afuwa ekisa tukwebaza kutoka byonna olw'ekirabo eky'obulamu tukwebaza olw'okutukuuma n'okutulabirira tukwebaza n'olw'omukisa guno gw'otuwadde ayi mukama ng'ebirala byonna nga biyimiridde naye ng'okyatuletedde ebbanga okusinza okugulumiza kubanga osaanidde era tumanyi nti ekiseera kino mukama okituwadde okwongera okukunoonyezaamu ate era tumanyi tetugenda kukulaba kubanga gw'otuyigiriza nti mpita nange naakuyitaba ndyoke nkubikkulira ebinene eby'amaanyi by'obadde tomanyi katonda waffe tumanyi nti bwe tunaayita mu sizoni eno mukama tunaaba twongedde okusemberera ate era tunaaba twongedde okumanya tunaaba twongedde okukola ky'oyagala era tumanyi mukama waffe nti onootuwa amagezi ag'okwawula ebiseera ate era n'ekyokukola ndyoke twongere okutambula mukama nga tusaanira maaso go era tuwaayo okusinza kwaffe kuno okwebaza kwaffe okutendereza ffe abali wano n'abali eyo yonna mu nsi yonna abatulaba abali awamu naffe nga nabo bali ku bifo byabwe mu maka gaabwe nga basaba nga beegayirira ate era nga beebaza katonda waffe buli omu omutuukeko nga bw'oyogera bulijjo mu kyawandiikibwa ekyobyomu mirembe ekyokubiri essula ey'ekumi n'omukaaga olunnya olw'omwenda nti eriiso lyo litambula wano nawali okubuna ensi zonna
Oyoke weerage bw'oli ow'amaanyi eri abo balina omutima ogutuukiridde gy'oli. Kitange weerage bw'oli ow'amaanyi era weeyongere okutwolesa ebikulu eby'amaanyi Mukama. Twongere okukuweereza olwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Mu kiseera kino katulire ekyawandiikibwa ekitukuvu. N'abali eyo mutuule tusooke tuwulire ekyawandiikibwa. Zabuli ey'amakumi ana mu mukaaga, tujja kutandika n'olunyiriri olusooka. Zabuli amakumi ana mu mukaaga. Katonda ky'ekiddukiro n'amaanyi gaffe, omubeezi ddala atabula mu kulaba ennaku. Kyetunavanga tuleme okutya, ensi ne bw'eneekyukanga n'ensozi ne bwe zinaasigukukanga mu buzibu bw'ennyanja. Amazzi gaayo ne bwe ganaayiranga ne bwe ganeekumululanga n'ensozi ne bwe zinaakankananga n'okwetabula kwayo. Waliwo omugga emyala gyagwo gisanyusa ekibuga kya Katonda, ekifo ekitukuvu ekyewamaze oyo ali waggulu ennyo. Katonda ali wakati waakyo, tekiisagaasaganenga. Katonda anaakibeeranga enkya ne mu matulutulu. Amawanga gayogaana, obwakabaka ne bwetabula. Yaleeta eddoboozi lye, ensi n'esaanuuka. Mukama w'eggye ali wamu naffe. Katonda wa Yakobo ky'ekiddukiro kyaffe. Mujje mulabe ebikolwa bya Mukama, okuzikiriza kwe yaleeta mu nsi. Ajjawo entalo okutuusa ku nkomerero y'ensi. Amenya omutego n'effumu alikutula, n'amagaali agookya omuliro. Musirike mumanye nga nze Katonda. Naagulumizibwanga mu mawanga, naagulumizibwanga mu nsi. Mukama w'eggye ali wamu naffe. Katonda wa Yakobo ky'ekiddukiro kyaffe. Nzikiriza eyabatume, nzikiriza Katonda Kitaffe Ayinza Byonna, Omutonzi w'eggulu n'ensi, ne Yesu Kristo Omwana Mukama waffe, eyazaalibwa omuwala atuma omusajja Maliyamu, eyali olubuto olw'Omwoyo Omutukuvu, n'abonya abajulira ku mirembe gya Pontiyo Piraato, n'akomererwa ku musaalaba, n'afa, n'aziikibwa, n'akka emagombe mu bafu, olunaku olwokusatu n'azuukira mu bafu, n'agenda mu ggulu. Atudde mu mukono gwa Ddyo gwa Katonda Kitaffe Ayinza Byonna, naye alifaayo okukomawo okusala omusango gwa bonna abafu, nzikiriza Omwoyo Omutukuvu, n'ekkanisa entukuvu y'abantu bonna eri mu bawuna, n'okussa ekimu okw'abatukuvu, n'okusonyiwa ebibi, n'okuzuukira kw'abafu, n'obulamu obutaggwaawo. Amiina. Mukama abeere nammwe. Kale ka tutuule. Bakadde baffe mwenna abali wano
nabali yeyo nabatulaba era nabatulira mukutu gwenja ulo twebaza Katonda ti Mukama yatuwa ekisa mukadde waffe omukubiriza Dr. Lee namutandisa ekifo kino oba kampuni eno ebulire enjiri ate abantu bayigireko n'emirimu gyonna n'ebyobulamu kyokka ate mu sizoni eno tulabye ng'ekigendererwa ekyo Katonda akituukiriza gye tuli nga tukozesa omukutu guno okutuuka ku booluganda abatakyasobola kugenda mu kifo ekikuŋŋaanirwamu ekyawamu naye nga bakuŋŋaanye mu ngeri ez'enjawulo twebaza Katonda ate Mukama n'atuwa ekisa n'atuleetera mukadde waffe omulabirizi w'ekitiibwa Right Reverend Wilberforce Kyoluwalira gwe tuli naye kaakano ng'avudde mu buweereza w'abadde ate kaakano ali wamu naffe ku mukutu guno twebaza Katonda wiiki ewedde tubadde tulina abantu abadde bafaayo okuwulira n'okutulaba nga basukka mu mutwalo ssemukadde waffe omulabirizi tubadde tetumanyanga kungi ekyo kirisoboka bwe kityo naye ate bagenze beeyongera era tumanyi ne be nabadde njogera nabo e Bungereza ne mu America ne mbaga nti muteekeeko Katonda yebaze bunyese kubisho era katuyimba oluyimba omukadde waffe omulabirizi atutuuseeko obubaka. Katonda olw'enkya leero era n'olw'enteekateeka eno era tusaba Katonda ayogere gye tuli nga tuyita mu kigambo kye. Mukama ky'oyagala kikolebwe.
lunaku lw'omwezi olwabiri mu ettaano omwezi ogwokusatu omwaka guno eyo yonna gye twali kakano tukunganide yonna gye tuli mu maka gaffe naye nga tumulidde ebigambo ebyo gandawo bikwatagana n'ekiseera kyetutuuseemu okujjukira kwe n'okuzuukira n'okuziikibwa kwe naye okusinga byonna okuzuukira kwe okw'ekitiibwa. Kale nga tuli ku Sande eno eyitibwa ey'obuyinike, njagala okubasaba tulowooze ku bigambo bino nti Mukama ky'oyagala kikolebwe. Ekigambo kino obuyinike mu Luganda si kizibu nnyo kutegeera. Bwe babadde nkebera mu nkuluze y'Oluganda nga bateekawo ekigambo nnaku. N'olwekyo oli bw'agamba nti nina obuyinike ku mutima, kyekikukaluubirira nnyo okugamba nti olinako ki. Waliwo munnange bwe twasomanga ffenna kaakati yeeya omusajja mukuluko kaka n'okuwummula yawummula, si kuwummula kugenda kubeera ne Mukama waffe, naye yawummula retirement. Naye yalina erinnya nga ye kandi ku mutima nga litusesa nnyo, nisimanyira ddala n'okutuusa kaakano kakyakamuli ku mutima. Kuba nina obuyinike kyangu nnyo okuteebereza nti owange ndowooza byayitamu by'amaanyi. Mu bigambo ebyogerebwa ennaku zino oba ebiwandiikibwa temubulamu eky'ekirwadde ekitadde ensi yonna ku bunkenke. Era buli kiseera waliwo okulinda ekiddako mu birangirirwa mukulembeze waffe ow'eggwanga ate n'aba Minister of Health. Balangirira kino oteekwa buteekwa okubanga amatuugo gakugguka okubeera ng'olindirirayo ekirala. Era abantu bangi ddala abagamba nti tusabe, twesabire oba tusabiragane. Naye tusabe tutya? Ku Sande eno ey'obuyinike era nga tujjukira ebigambo bino biri mu luyimba bannange bano abayimbi babiyimba luyimba Okay. Era
obwakabaka bwo bujje, byoyagala bikolebwa mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuweerere emmere yaffe eya leero, otusonyiwe amabanja gaffe nga kyoyagala kyekiba kikolebwa. Njagala ojukire oborooze ku bigambo bino nti omuntu mu kusaba kwe ayinza okugamba Katonda waffe obanga gy'oli, lwaki bino byonna bitubaako? Era bannagamba nti olituusaawa okusirika nga tukulaajanira naye ng'abatawulira. Era omulala yali mu Bayibuli omu bannange mwagisoma yayagala okunyesebwa naga nti bw'oyagala oyinza okunnongoosa kakati olwasaba ki? Kuganga bwaga nti bw'oyagala oyinza okumpaayo ku ssente. Naye embeera omuntu gy'aba alimu eyinza okumutuusa bwekyo. Kakati abantu bw'oteebereza basaba ki? Nze bino bye nteebereza. Ekisooka, abantu abamu basaba nti Mukama otutaase, otutaase embeera eno tusobole okuddayo mu makanisa gaffe. Okwo okusaba tekuliyo. Ekikuli ng'oli awulira eggalo etya? Nze mbeera wali kumpi naye ng'ogiraba egize eki eggaddwa. Abalala bagamba nti bizinensi ziddemu okutambula muto, amasomero gaddemu okusomesa abaana baffe. Owatakisa agamba nti mbeerawo nti olunaku ne luziba nga sigize eki, nga sisaabaza bantu. Ye ate owa booda, ebyo byonna tubiraba naye tusabe tutya? Njagadde tulowooza ku kigambo kino nti Mukama ky'oyagala kikolebwe. Katonda bwe tumusaba bwe tutyo, kyatwagaliza kisobola okutegeerekeka obulungi. Katonda atwagaliza bulamu, newankubadde ng'embeera yonna kakati yakutya yakufa. Buli lw'otunuulira oyinza n'okusanga ng'oli ekirwadde ekirala kyekimu ku byawo, oba njala. Naye buli muntu adduka buddusi kaakati ogamba nti kaakati onaasitudde n'abandi muyambye tebasobola kukola ki? Kumuyamba embeera yonna yakufa, obulungi yenna omwekengera. Kaakati batugambye eminyolo gyetukwatako, amasimu getukwatako, ebisumuluzo bitukwatako. Kaakati n'ogamba nti banna oba tutambula bwetutyo, omuntu asobole okukola ki? Naye ng'embeera yonna yaki? Ya bunkenke. Era tubadde mu kiseera nga kyantalo,
era mujukira nga bawandiika nnyo ne bakusingira ekifaananyi oba boogera ku Iran oba boogera ku Amerika oba boogera ku Russia ne bakutegeeza nti guno omuzinga gwe banfulumizza ensi yonna gugikolaki gugimalawo kakati tuli kukawuka naye nga n'oli atudde awali emmanduso oli omuzinga oli gwayinza okugamba nti gusobola okusanyawo ensi ndowooza naye kaakano akizeki yesibi lwaki lwakawuka kale abooluganda ogamba nti kaakati tusabye tutya Katonda yeebazibwe nti tulina Katonda asobola okusirisa entalo era mu zabbuli ekisomeddwa mujjukira ebigambo byayo nti amenya n'emitego era n'amagaali n'agookyaki omuliro oyinza okwebuuza bwayiiya ebisobola n'okusaanyaawo ensi oli ludda wakaakala ng'akawuka kokka ke katutuuza obufuufu naye nga balinaki balina obuyinza naye agambye nti ekiddukiro kyaffe kaakali mu kiseera kino kiri ludda wa kiri mu Katonda yekka muliraanwa wayinza okuba nga taakuyambe bagamba mubeere ewammwe era njagala kwanguwa kukolaki kudda wange nange nezingaawo luza lwobunanzi bali mutya kuwagamba kyaki dewammwe kakati ekitegeeza n'omuntu omulala yenna ayinza okuba nga taakuyambe ekiddukiro kyaffe kiri mwani kiri mwoyo asobola okugamba nti akawuka weekali n'abakatiginyiza bakatiginyiza ekawuka kubanga obwo buyinza akolaki n'olwekyo ekisooka ekisobokera ddala otegeere nange ntegeere nti Katonda wo akyafaayo era afuga amanyi bulungi ebituliko embeera zaffe azimanyi bulungi era okutya kwaffe akumanyi bulungi era asobolera ddala okusirisa embeera ezitwetolodde naye asaba okudda mu kanisa tekkanisa yaffe kuweewo kubanga waliwo omuntu agaa nti nzi kino sikirabanga kakati ne ku Easter mbeere nga tetuliiyo ye naye abasaba okuddayo okwenenya weekuli okwenenya weekuli buli ayagala kuddayo buzimu ki mukanisa ye naye Katonda ye atugamba ki kakano olabira ddala embeera nga bweri enkuyege erumu omutayimbwa gwengo wakalitunsi oyisaawo embeera bwetyo bweri ani agisobole tulina okugondera ebiragiro bya Katonda tuve mu byekyejo tuve mu byokubalaata abantu bangi bakyali muki mu kubalaata ebwe sinaaba ne bankola ki naaba ne bakugambye abatali kwenenya oba coronavirus wali oba nedda waliwo okuzikirira era njagala tutegeere tetubuulira njiri ya kwenenya mu kiseera kya bulwadde buno bwokka ogwo gwe mulimu gw'ekkanisa ebbanga lyonna okutereeza enkolagana zaffe ne Katonda era kisobokera ddala abantu abamu okuba nga kino kyekiseera kuba n'agendera okubeera ne mukama waffe simanyi naye oli agende nga tagenze nti kubanga lwanki lwanki lwadde kino kiyinza okuba ng'ekiseera ky'omuntu kikoze eki kituuse naye abagenda bafaanana batya ekigambo ekirala ffe mu Uganda kaakano tulina ekirwadde kino ddala nga kitutuuza bufoofofo naye teebereza obulumi mbadde nsoma mawulire nti papres nsanvu simunyina mu maaso soogere bitali nsanvu mu Italy abamaze okukola ki naye bano si be bakumaakuma abantu sibe babudaabuda abantu sibe bandiziza emyonja naye ensanvu bo bamaze okukola ki okugenda okubeera ne mukama waffe kitiisa naye njagala mulabe ng'ebyo byonna tubirowooza njagala mulabe essaala gye mulina bulijjo mu kitabo kyammwe eky'okusaba era oba mugikozesa oba tetulagikozesa naye kambajjukize mpapula 6:5 egamba bweti nga tusabire eggwanga nti ayi Katonda ayinza byonna eyatuwa eggwanga lino amakula ng'obusika bwaffe tukwegerera n'obuwombeefu okubeera buli omu ku ffe okujjukiranga bulijjo ekirabo kyo n'okugonderanga by'osiima nga tusanyuka owe omukisa byonna bye tukola ne bye tuyiga mu mpisa ennungi otulokole ogyemu ettemu obukyayi n'obutakkiriziganya okutabukatabuka amalala ejoogo n'okuyiikiriza na buli kibi ekirala kyonna ekyonoona okuume eddembe lyaffe okumekumewa amawanga n'ennimi n'ebika eby'abantu ebiri mulyo ofuka omwoyo gw'omutukuvu mu abo bonna balina obuyinza mu gavumenti olw'okuleeta emirembe obwenkanya mu nsi yaffe bwe tutyo bwe tugondera ebiragiro byo tubeere ekyokulabirako eri amawanga gonna mu nsi olw'okugulumiza
mubire ebyokugaggawala tujjuzeemu ebirowoozo ebyebaza era mubire ebyennaku tubeere wamu okwesigira ddala mu mazima byonna bino tubisabye bwa Yesu Kristo Mukama waffe si bwetyo bwe tusaba kaka tukebere obulamu bwaffe obanga kaakano ekizibu ekiriwo kya kirwadde naye ebiri ebirala byonna tubikozeeko kutya abakyabba biro waliwo abayiiya kaakati ne mu mbeera efaanana bwetyo timunaagenda okudda engo nga nze njizeeki byonna byempisizaawo ebyo byonna ensi kaakano buli bantu babadde bali gye bali waliwo amawanga nga go geemanyi gakirimaani naye kaakano amaanyi gali muddawo teebereza kaakano nti ne bwabanga w'amaanyi nnyo ng'akeera n'atuula butuuzi kubanga taagende gy'agenda embeera eyo banna simanyine mu mirowooza n'okeera n'otuula eyamanyiira ebyanki ebyokukola eno n'eno n'eno eyo y'embeera katonda ateeka okuba ng'alina w'atuzza kaakati n'agamba nti obanga y'alina obuyinza ku nsi eno era ng'ensi ye n'okujjula kwayo tuteekwa kaakano okuwuliriza era mu kusaba kwaffe tugambye nti mukama ky'oyagala kyekiba kigirayo yesu bwe yasaba bw'atyo teyaggyawo okulumwa kwe yokuyitamu naye ng'amugambye nti obanga kiyinzika kinveeko naye yakirekawo naye n'akiyitamu naye nga muwanguzi era katonda ayagala tufeeyo nnyo n'eri bantu bannaffe ntya nnyo bwe mpulira ebyogerebwa oba bituufu nti buno buwuka oluusi babutigiinya buni bubapaaluukako simanyi nange kaakati mwaba butigiinya oba ng'obutigiinya gwe wennyini kaakati naawe kajja kukola ki kajja kukukolako n'abantu bo abalala bonna okujjako ng'onoobeera mu nsi ng'osigadde wekka olwo twagaliza bannaki kye twagaliza bantu bannaffe kaakati n'ebintu ebimu ebikolebwa abamu batuuse okubikola ki okubitya ya temuleeta ekyo oba kiva gindi twetaaga okufaayo nga katonda bw'afaayo eri ffe era n'eri abantu abalala obanga batugambye nti naaba kyannaku ki kukunaaba mu ngalo kale ndakiika 20 ge bagamba kagamba kulayini awo kagamba oli naabalira ddala okujya tekyali gamba tigundi vaawo mangu muleke obudde bugweyo ndakiika 20 otukulize ddala engalo n'ebintu byonna byebatugambye okwata ku kino weegendereze kaakati twabaddeeka tusooke engatto oziseke wano kaakati n'engoye ozigireki nokaba ti kaakati naakola nti byonna byakwekengera naye kubanga toyagala oba gy'ovudde nga kwonooleetera ki banno obuzibu waliwo abamu abagamba nti bwesinaaba bankola ki naye nkwegayiridde ebiragiro bigambye kola ki naaba wanaabeerawo abawona wanaabeerawo kyetutaasa tomala gakwata ku bintu byonna kale katonda atuwe amagezi ogira weesonyiwa okukuŋŋaana okw'abantu abangi era nosaasira ennaku zino kale ne mufiirwa mbeerawo batonotti kale nno naye ng'embeera bwetyo bwekoze eki obodaboda bagambye toteekako ki toteekako omusaabaze naye bannange oluusi ne badde ntambulako nigenda mu nnimiro okulimako naye ng'olaba muba mwakayita awali abasirikale abalina n'ekibooko obabooda n'ayitawo bwati kaakati omuntu gw'atwala omugaye nti gwe wambatambula ogireki notambula tuyitewo gwe batuuka wali nebalinya ng'onakyatwe batunula naye bwe bati noga nti kaakati bannange bo tunaawulira ddi naye ng'abantu bwe batyo bakola ki ndowoozalowooza nti bw'ataakoleyo ezo naye ensimbi tuyinza okuzikola buuza ku abo abazirina naye nga mu kiseera kino agamba nti ziyinza obutagira ki obutanyamba n'olwekyo ababoodabooda abatakisi naffe ffenna obanga batugambye ebiragiro bino tubigenderere wajja kubeerawo abakola ki abawona ate era tusabire nnyo abamaze okugwa mu buzibu ate era tuteme nnyo kwangwa okutuuma kyoyonga bwagizeemu bw'ati uliddemu akagira ndowooza yali bw'ati kubanga twangulirwa nnyo ebintu ebifaanana bwe bityo yesu bwe yali ng'ayogera ku mulimu ogwamutuusa n'okuyita mu kiseera ekiyitibwa eky'obuyinike mu kitundu kye tutasomye olw'obudde mungiri nga bwe yawandiikibwa lukka essuula ey'okunoonyiro lw'16 okweyongerayo ayogera nti nzize omwoyo gwa mukama guli ku nze naye emirimu gye ŋŋenda okukola mulimu n'okusumulula abasibe okuta abo abanyage n'okulangirira omwaka gwa mukama ogw'okukkirizibwamu kaakati ng'olaba
nti obuweereza obwo bwali bw'amaanyi bwali bwakumutuusa okuyita mu kiseera bwagambira nti mukama ekintu nga kizitoye yintu kizitowa manyi nti abakulembeze b'amawanga bazitowereddwa ab'ebyobulamu bazitowereddwa abasawo bali overwhelmed bannansi nabo bali overwhelmed naffe ffennyini tuliki buli muntu yenna agamba nti bannange kino nga kizito mumwali mulabye omukulembeze obwo wa Italy yali prime minister naye ng'akaaba nga lwaki tokaaba ne babala nti abantu lusanvu lugenze omulundi gumu n'obala n'abalala nga lwaki tokaaba ekintu kizito naye noono n'agamba nti mukama ekintu kino nga kinzitoweredde nkiyitamu ntya naye naga nti obanga kinzike ekikompe kigire eki kinzigyeko naye okutuusa lweyagamba nti obanga tekivaawo ky'oyagala kigire ki kikolebwe era Katonda kyeyagala nekiyitibwamu naye n'obuwanguzi kale nno tulina Katonda asobolera ddala okuwanguza ensi twetaaga bwetaazi kumanya nti yafu oba obu obulinza twali tubutudde nga tusobola n'okuyiyiza abalala tubakolere kino na kino tuddeyo tumanye nti Katonda yennyini buyinza era olwa Yesu ono olw'okubanga yawangula mu ssuula ey'omukaaga oluyiro lwa 33 tusomeyo olw'obudde mu njiri nga bwe yawandiikibwa Yokaana kyeyava agamba nti mu nsi muno mujja kubeera n'ennaku teyagamba nti eriiwo mu nsi muno mujja kubeera naki naye mugumanga kubanga nze mpangudde eki kyekibeera nga tukyalina n'amaanyi n'omusobo okusaba nozaamu munna amaanyi ti amaziga mangi n'okusobolwa kungi tulabika nga abatuuse ku kisenge njagala okubategeeza nti tulinga abamu mu mbeera ezimu nga tulinga abatunuulira amagumba amakalu mu lusenyi nga Ezekyeri bwe yakola ki bwe yalaba tisuubi ki ngumba gumba zogira ki zolaba essuubi tewaali mu bunnabbi obwo naye Katonda n'amulaga nti ago gennyini ate nsobola okukolamu ekyaki n'embeera eno tusobola okulaba ffenna ng'abakoze eki ng'abaweddewo naye Katonda yeebazibwe ndi Katonda waffe alina obusobozi okutuyisa mu kiseera kino kasita tunaakola ekyo ye kyayagala oba kugendera mu kiseera kino naye nga omuntu ategedde nti ngenze ewa mukama waffe naye ng'enkolagana yange ne Katonda erambikiddwa bulungi oyo gwe tuyimbako nti newankubadde okufa tekwamusibira mu magombe era newankubadde embeera eriwo teisobola kutwawukanya n'okwagala kwa Katonda ono gwe tukkiriza nti asimbula ebitasimbulikika amenya ebitamenyeka ajjawo ebitajjikawo awanula ebitawanulikika n'asoomoza ebitasoomozeka era oyo gwe tuyimbako n'obuvumu ne bwe tubanga tuwerekera mikwano gyaffe mu luyimba olw'18 ne tugamba nti entaana nnafu n'okufa kufu tosobola kukyogera ekyo okugyako ng'olina okukkiriza mwani mwoyo eyayita mu mbeera eyo n'awangula amagombe n'atukulirawo oluggi olw'obulamu obutaggwaawo n'olwekyo tuyita mu kaseera kazibu ng'ensi yonna okusomerwa ng'amaka ng'abantu emirimu gye tukolera n'abantu bonna buli kintu ng'omuntu agamba kino sikirabangako kino sikirabangako kubanga era omuganda agamba nti sikirabanga yamala akikola ki yamala akiraba ebintu byonna tunaffe tutubirabangako kaakano bye biriwo naye Katonda agamba ki mu ebyo byonna okutuusa nga tukakkanye okusaba kwaffe n'okusobolwa kwaffe n'okutya kwaffe n'okwewuunya kwaffe n'amaziga amaanyi tugaa ni mukama kino nga kikompe ky'amaanyi tukiyitamu tutya naye ne tugamba nti naye ky'oyagala ekiba kikolebwa ye kyatwagaza bulamu atwagaza tugondere ebiragiro tugondere ebiragiro byabo abatugambye nti abange waliwo akabi naye mwegendereze bwe tunaakola bwe buti wanaabeerawo abakola ki abawona awamu n'okugonda n'okukkiriza nti ddala obuzibu we buli Katonda anaatuwa ekisaanidde okukola kubanga kiri mu buyinza bwe era obatugamba nti ky'oyagala kikolebwe era bwe kikolebwa nga tugamba nti ekitiibwa kya mukama mukama abakuume mukama abalabirire mukama abanyweze mu kutambula kwammwe nga tuyita mu kaseera akazibu ennyo naye tumanye nti waali era bw'akulembera ffe ne tugoberera ebisoboka okutubaako bitubaako ng'omuyimbi bwe yagamba tinyinza ntya okubuusabuusa ye bw'abanga yantwala bulijjo
nti entalo zibawo enjala ebawo ennyonta ebawo naye mu byonna ne tusigala nga tuli bawanguzi n'okukirawo mukama atuzeemu amaanyi atunyweze era atulage nti kyekiddukiro kyaffe omubeezi ddala atabulawo mu mbeera eno obanzi bwetya ne bwebeera nnungi era nga waali oyo y'anaayisa ensenzi mu kaseera akakanyigo etulimu ffe ffenna tutunuulire oyo era tuddukire mwoyo ng'ekiddukiro kyaffe era omubeezi ddala omwesigwa mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu amen. Kitaffe omuweereza wa bintu byonna twagala okwebaza olw'ekiseera kino tukwebaza olw'okwagala kwo kubanga okyatuleseewo Katonda waffe tukutendereza tukugulumiza tukuwa ekitiibwa kubanga oli mukulu era ng'ebigambo eby'omukama waffe bye tubigabanye wamu naawe omuddu wo by'omuyisizaamu tukwebaza kubanga mukama watuyigiriza okusaba era tulaba nti obwakabaka n'ekitiibwa bibyo ekyamazima bibyo kubanga gwe olina obuyinza ku buli kintu oli mukulu oli w'amaanyi oli wa kitiibwa ani akwenkana Katonda waffe ng'abamagezi balemereddwa naye gwe taata weesigaliza obuyinza weesigaliza ekitiibwa kubanga byonna bibyo ofuga eby'omunsi n'eby'omu ggulu tukwebaza kubanga oli w'amaanyi taata tukwebaza kubanga otuleseewo tukwebaza kubanga otulaga ku bino twongere okukumanya n'okukutegeera era nga kino kyekiseera ekyokwekkakkanako nga twenenya kubanga tetumanyi gye tugenda naye Katonda waffe we twongera okusemberera naawe onootusonyiwa gweyeetika obuyinike bwaffe mukama otusaasire ayi Katonda Kitaffe ow'omu ggulu otusaasire ffe abanaku abalina ebibi kubanga tetusaalira mu maaso go naye otubeere twekebere nambe kaakati mukama kawempulyase naye era nga tukyali mu kwonoona ebintu nga tubitaddemu olubala ato naye mukama otwagaza ki otwagaza tukusemberere otwagaza mukama ekikompe kyo naffe kitugibweko mukama kubanga gwe oli Katonda ow'ekisa ofaayo eri obulamu bwaffe ate toyagala mutwalina ebibi okufa naye oyagala abeere obulamu taata mukama kino kyekiseera nga tukukoloola tuli mu kiseera kino sabbiiti ey'obuyinike mukama tusaasire kubanga bw'otyo tusaasira n'ani atusaasira tuwonye eri endwadde tuwonye eri emizimu emibi mukama tuwonye eri ebyo bye tubaddemu kabakabakabaka bye tubadde tukulula otubeere mukama otunaaze kubanga gwe osobola okutunaaza mukama kale tunaaze ffe aboonoonyi kubanga tuli boonoonyi ddala abasibiddwa ebibi tukwebaza kubanga oyogera naffe tukwebaza kubanga ne kaakati okutuusa kaakati okyatubedde tukwebaza kubanga okyatuleseewo nga tubalamu naye nga tuwaayo bannaffe abakaaba amaziga nga tulaba ensi yonna esaanawo naye taata olw'omukono gwo tejja kusaanawo kubanga otwagala tulaba wabonereza abaana ba isirayiri mukama bwe baakuvangako naye mukama olw'okwagala n'obakomyawo naffe taata tukwebaza era twongere okuwaayo bannaffe tuwaayo eggwanga lyaffe lino obukulembeze abantu nga baliyo ekyokola Katonda waffe tusobole okugoba akawuka kano naye Yesu gw'oyinza byonna era byonna tubikukwasa kubanga gw'oli n'amagezi kubanga tewali mbeera ejja gwe Katonda waffe n'otosobola kujja ŋŋanga kale taata ffe katubikukwase kubanga byonna bibyo era gw'oyinza byonna era gw'omanyi mukama bwe tunajja gy'oli kale tuwaayo eggwanga lyaffe lino tuwaayo ensi yonna ng'eri mu kukaaba
East Africa, Africa, esi yonna yonna mukama, yeri mukukaba eri ku bunkeke, naye taata, awatali kukwegayira n'okusaba tibyo bijja kugwa, naye katujje wansi wo, Katonda waffe tumanye obujeemu bwe tukoze, Katonda waffe olyoke otusonyiwe, tuwaayo bannaffe abatali wano, abali ewala, abalala tebakyasobola kukomawo, tuwuliza bawulize, abalala bali walidde mumalwaliro, abalala bali maka gaabwe, nga n'eddagala tewali abalali mu kusinda, tewali n'atambula ne batuusa mu malwaliro, naye Yesu tukwegayiridde, ogolola omukono gwo, ogogwawonyanga bonna gubawonye, emirimu giggaddwawo, abantu abasobola kutambula, ebyokulya abantu bakaba tebalina byakulya, naye Katonda waffe, omanyi ebyaffe, tiyesu byonna obimanyi. Kale tuyise mu kiseera kino mukama, tuyise mu kiseera kino kabaka bakabaka, ekyokukaaba, ekyokusagaasagaba, ekyokusoberwa, naye gwe tumanyi nti oyinza byonna, kale kuba bannaffe yonna gye bali mukama, obateekeko omukono gwe baddemu amaanyi, kubanga otugamba nti muddemu amaanyi mugume omwoyo, nga tukoowoola gwe taata ng'okyatuli kumpi, beera naffe mukama, twetega twebaza byonna byetukola n'enteekateeka yonna, ng'enjiri ekyabuulirwa, abantu nga bayonta, abantu nga bakwetaaga, naye gwe Yesu obeere naffe taata totuleka, mu buli mbeera yonna, buli omu waali akukoowoole, wabeerewo okusaba n'okusaba n'okwegayirira era n'okwenenya, nga tuva mu bubi bwaffe, nga tukola ebyo byetwagaza mukama, kale katuwulire mukama Katonda, ky'oyogera gye tuli, mukama beera naffe, tukwebaza olw'ekiseera kino, tukwebaza station eno gye tuli mukama. Ng'owaddeyo omuwendo mukama okuwulirako ekigambo kyo n'abantu okubakomyawo tukwebaza olw'omulabirizi waffe tukwebaza olw'ekkanisa yonna tukwebaza olw'abantu bonna nga bali mu kubuulira njiri bakoowoola abantu mukama kubanga gw'oyinza byonna taata tumanyi nti gwe w'oli tewali kisobola kutulema tewali kisobola kukulema mukama kale embeera yonna tugikukwasizza yogera naffe tunaawulira mukama katuddukire gy'oli kubanga oli kiddukiro kyaffe gw'olwaza olwase era tukukoowoola tako gwakyalira abalala eyakyaliranga abaana ba Isirayiri ne kaakati okyatukyalira katwekisigame mukugwe taata olwaza olwase kale nno tukwebaza olwa byonna tukwebaza olw'enjiri ebuulira era ekyabuulirwa tukwebaza ekiseera kino kyotuyisaamu ekyekisiibo mukama kale Katonda waffe n'ebisigadde ekola era mukama ogolola omukono gwo okakamye kawumpuli ono tumanyi Katonda waffe gw'oyinza byonna era byonna biyinzika era tujja kukomawo nga tutendereza ti Katonda ayinza byonna naye okusinga nyo nga twenenyeza nga tutambudde mu butukuvu kale na mukama waffe tumusabye n'okukkiriza nga tuyita mu gwe Yesu Kristo mukama waffe amen kakano abeetiisitiisi waliwo ensawo eno tuyinza okugifuna nga wazze oyina ekirabo kyo kyotegese ate abali eyo tusobola okukozesa ensawo ze twagamba nti tuzitandikeko mu maka gaffe nga tutandika ekisiibo buli lunaku omale okusaba ate oteekemu mu bbaasaayo kyokka ate n'abo abatasobola naye ng'olina ekimu ekyekkumi kyo okwebazaako ekirabo kyo owandiika n'oteeka ku mukutu guno 0771 73 8 mukutu mupya gwagguddwawo naye nga guli mu linnya ery'omukubiriza Gasitalule kale bw'oteekako oteekeko obulambe nti kino birabo tikwebaza kimu kya kumi kale eno bwe binajja bijja kuba nga bigenda bulungi ku nteekateeka zaabyo era ku mitendera gyabyo naye bw'oba tokoze bw'otyo ensawo eri gye mwatandika edda olunaku lwaffe lunaatuuka tulyoke tuleete mu kanisa nga Katonda bw'atuledde okukola okumalako ekiseera kino ekyokusiiba mukama webazibwe ku sande ejja ku matabi tujja kubeera ne mukadde waffe Sabadikoni ng'entegeka ye bwe yali era tujja kubeera wano mu kusinza mukama webazibwe abayimbi mutwe oluyimba nga tuwaayo okwebaza kwaffe
okusinza kuno n'omukisa n'okutusabira n'okutwegayirira ate oluvannyuma mukadde waffe omukubiriza ajja kutuusa eddoboozi lye. Tukwebaziza nnyo Katonda. Yonna gye tuli otukuume otulabirire twongere okuwaayo abakulembeze baffe kubanga batutte obuvunaanyizibwa bw'amaanyi nnyo okutulabula okutuyigiriza era n'okulaga ebyo ebinaayinza okutaasa eggwanga lino kali nabo tubasabidde omukisa gwo kali mukama nga tuva mu kifo kino genda naffe era emirembe gyekisinga okutegeera kwonna gikuma emitima gyaffe n'amagezi gaffe mu kumanya n'okwagala n'okumalirira okuweereza gwa Katonda kitaffe omuyinza w'ebintu byonna era n'omwana w'omukama waffe Yesu Kristo era n'omukisa gwa Katonda ayinza byonna kitaffe n'omwana n'omwoyo mutukuvu omukisa gw'otwongedde ogusaba gunywezebwe ku kifo kino era n'okubannaffe bonna abakivunaanyizibwa omukisa ogwo ogubeere ku buweereza obw'ekkanisa yo mu kitundu kino musabadiikoni buno obulabirizi buno mu kkanisa ya Uganda era omukisa ogwo tugusaba gunywezebwe ku bwakabaka bwa Buganda era gunywezebwe ku Uganda tusabye guleme okutuvaako emirembe n'emirembe. Amina. Mwezikirize ku lwa mwenna abadde bawulira saavisi eno abadde bagoberera saavisi eno myanirize mukadde waffe mulabirizi mukadde waffe tusanyuse tusanyuse okulaba webale nyo webalire ddala mu mbeera efaanana bweti bwakkiriza puroguraamu eno okuba nti egenda mu maaso nga bweri saavisi eno tugikolere wano mukadde waffe omulabizi tweyanziza nnyo tweyanzeege Delta TV ebuna mu nsi yonna sebe musumba tusanyusa okulaba maama Sebali yakutumidde ali California agamba nti okusaba okwaliwo ku sande ewedde okusaba kwe tugenda nakwo buli lunaku akugoberera era kubasitudde nnyo ye abaana baganda bange n'abazzukulu be bali nabo n'abalala bonna abali mu busobola okuwuliziganya abali California abali mu California West Covina ne Pasadena tuwulira era bawuliriza era batubuulira ekigenda mu maaso Roni e Dubai akutumira kitegeeza nti abantu bagoberera okusaba kuno era wetuwuliridde ne bannange mwenna abali mu Uganda mwenna ba East Africa tugoberere okusaba kuno era mbeebaza abafuddeyo ennyo eri bannaffe bannange tulina bwe tuli naye ate waliwo abatalina bwe bali bwowuliranga munnaayina bw'ali naye ng'akasimu kakyaliko empewo eriko ng'osobola okuweerezaako akantu n'akajjayo n'abaako kyagula tutuukirire bannaffe tubuuze ku bannaffe bw'omubuuzaako kubaako akagenderako mbeebaza nnyo abasobodde okukola bwe batyo mbeebaza abasobodde okukozesa ekiseera kino bulungi tuli waka tuli mu kye tuyitamu naye enkuba etonnya bw'obaawo nno n'omusiri gwa lumonde bwoba oli kutuuma korona naye ng'obusimi ogweteereddewo nakyo kikola n'otabeera kukuzimbirira ddiiro lyokka genda n'ennimiro ogizimbirire ng'okutta enkumbi ng'otema ebikata omukyala ng'abyala kubanga ne betwagambanga nti ntibeeraawo ebikata nabo baliwo abwe batudde kubanga balina okuwulira ebigambo bya gavumenti
njagala nnyo okubategeeza bannaye fenna mu ggwanga lye tuli tusobola okubeeramu era kino kitweze nti tusobola okubeereramu ddala owatali ono owatali kale eno oba owatali kale eri owatali bugombe owatali kino mukama yayinza byonna kale mbasaba bannayuganda bannange fenna tuwulirize eddoboozi lya gavumenti pulezidenti waffe wa uganda talina gwawa kibonerezo mugamba nti beereeka katikiro talina gwawa kibonerezo mugamba nti sigaleeka wabula batugamba tusobole okwetaasa bw'oba okanyina oleme kasiiga balala bw'oba tokanyina beereeka obeerenga oli mulungi byembeera erigenda okutereera nga tolina nkwagulo z'akawuka nti kakuyitamu kale tetukitwala ng'ekibonerezo gavumenti etugamba okutuula awamu oba okubeera abatono fe tubadde wa naye mukama atukuumye kubanga tuwadde sipeesi emala kubanga tetulina okujja okuweereza kuno naye fenna tugondere eddoboozi lya gavumenti ebiragiro bya gavumenti n'okuwabula kwe batuwa tebatuwa nti kibonerezo wabula okutuyamba okutukuuma era tukigume tugume tuyitemu bw'oba olina kawunga kooba oli oba mulimu munyugu oba ogenda nago naye okugamba mbu nnoonyaza nnyama ojja kunoonya ennyama ate naye kulema okulya mbaagaliza okubeera obulungi mbaagaliza byonna mukama ngero tukuuma taata mukadde waffe omulabirizi weebale nnyo weebalire ddala abaweereza baffe mwebale nnyo mwebalire ddala abakwaya abafubye omulanga delta tv mwenna bannange mwebale nnyo mwebalire ddala mukama abeere naffe gwe Kristo omwana wa Katonda omulamu yegwe owokujja mu nsi muno Yesu ememe Yesu bwe yamulaba n'akaaba n'Abayudaaya abazzena naye nabo ne bakaaba ememe n'emutenguka neyeefuukula yennyini n'agamba nti mwamuteeka wa ne bamugamba nti ssebo jjangu olabeyo Yesu n'akaaba Abayudaaya ne bagamba nti mulabe nga bw'abadde amwagala abamu mu bo ne bagamba nti ono eyazibula omusajja eyazaalibwa nga muzibe abaffe yali tayinza kulobera oli kufa Yesu ememe n'eddamu ate okumutenguka n'atuuka ku ntaana yali mpuku ng'eteekeddwako ejjinja Yesu n'agamba nti ejjinja mulijjeeko Maliya mwannyina w'omufu n'amugamba nti ssebo kati awunya kuba yaakamala ennaku nnya